Entambula esanyaladde ku luguudo lw'Entebbe nga Sipiika wa Paalamenti ya Mawanga Ataano ag'obuvanjuba bwa Afrika Margaret Zuwa Nantongo akomawo mu ggwanga. Emmotoka zize ziwenyuka bwewa okuva Entebbe nga n'ezimu zitomereganye okutuuka ku kisaawe kya KCCA Lugogo gye bongeredde okwaniza Zuwa Musanyu. Wabaddewo n'abadde baagala okumugwa mu kafuba wabula ng'abakumadde embe tebabaganya. Abasikawutu bamukwanza ebimuli ne batandika okukola obuyimba z'eddiini. Zuwa asuubizza okukola ekisoboka okutuusa Paalamenti eno eri omuntu wa bulijjo nga bayita mu kukola enguudo. Kino kisobozesa abalimi okutunda ebintu byabwe mu mawanga amalala. Emiganyulo nga akatale akawamu, access, market access, kigambo ekyo kikulu nnyo. Ebintu ebirimibwa tugambe ebundi bujjo okwesanga nga bituuka e Machakosi. Twagala okukozesa omukisa guno akatale akeegasse awamu okulaba nti ebintu bitambuzibwa ne bitundibwa mu buli kitundu ekiyinza okuba nga kirimu obu ekekwa eriemmere. Ate omulangira wa Japan alindidde Entebbe akishino ne mukyala we batuuse mu ggwanga olunaku lwaleero ku bugenyi bwe bagenda okumalako ennaku essatu. Bagenda kulambula ebintu ebitali bimu ebisasirwa gavumenti ya Japan ssaako n'okutongoza emirimu gy'okuzimba olutindo olujja ku mugga Kiyira. Bayaniriziddwa baminisita akola ku by'obuwangwa Rukiya Nakadama n'akola ku nsonga z'ebweru Okello Olyemu. Omulangira nga tannakyalukuka wakwetaba ku mikolo egy'okujjukira nga bwe giweze emyaka 50 bukyanga Uganda essaawa nkolagana ne Japani. Busuulwa Martin Nsereko n'erwekyo nakasibe okusekedde gwe ino ku Lwabukedde TV.